olubereberye essula ya 20. Ibulayimu ne Abimereki. Ibulayimu n'ava e Mamule n'agenda mu nsi ey'obukiikaddyo n'atuula wakati wa Kadesi ne Suuli. Awo bwe yali ng'ali mu Gerali, Ibulayimu n'ayogera ku Saala mukazi we nti ye mwannyinaze. Awo Abimereki kabaka w'e Gerali kwe kutuma bamuleetere Saala. Naye Katonda n'ajjira Abimereki ekiro mu kirooto n'amugamba nti, laba, ggwe oli mufubufu olw'omukazi gwe watwala kubanga alina bba. Naye Abimereki yali tanneegatta ne Saala, n'ayogera nti, Mukama, onotta eggwanga eritalina musango. Ibulayimu teyaŋŋamba ye yennyini nti ye mwannyinaze? Era n'omukazi yennyini n'ayogera nti ye mwannyinaze? Kye nakola nakikola mu mutima mulungi. Katonda n'amugamba mu kirooto nti, weewaawo, manyi nga wakikola mu mutima mulungi, era nange kyennava nkuziyiza okwonoona ne sikuganya kumukwatako. Kale nno zaayo omukazi w'omusajja, kubanga omusajja oyo nnabbi, ajja kukusabira oleme okufa. Naye bw'otoomuzzeeyo, tegeera ng'ojja kufa ggwe n'abantu bo bonna. Abimereki n'agolokoka enkya mu makya, n'ayita abaddu be bonna, n'abategeeza ebyo byonna, ne batya nnyo. Abimereki n'alyoka ayita Ibulayimu n'amugamba nti, nakukola ki? Kibi ki kye nakukola ggwe olyoke ondeetere nze n'obwakabaka bwange okwonoona kuno okunene? Abimereki n'agamba Ibulayimu nti, wagenderera ki okukola bw'otyo? Ibulayimu n'addamu nti, nalowooza nti mu kifo kino temuli kutya Katonda era nti bagenda kunzita olw'omukazi wange. Naye kyo kituufu, Saala mwannyinaze, kubanga mwana wa kitange so si wammange, kyennava muwasa. Kale, Katonda bwe yanzigya mu nnyumba ya kitange n'antambuzatambuza mu nsi endala, ne ŋŋamba Saala nti kino kye kisa ky'ononkoleranga. Mu buli kifo mwe tunaatuukanga, ogambanga nti ono mwannyinaze. Awo Abimereki n'awa Ibulayimu endiga n'ente, n'abaddu, n'abazaana, n'amuddiza ne Saala mukazi we. Abimereki n'agamba Ibulayimu nti, ensi yange yiyo, tuula wonna w'oyagala. N'agamba Saala nti, laba, mpadde mwannyoko ebitundu 10 ebya ffeeza, nga ke kabonero akakakasa bonna b'oli nabo nti tolina musango. Ibulayimu n'asaba Katonda, Katonda n'awonya Abimereki ne mukazi we n'abazaana be, ne bazaala abaana, kubanga Mukama yali asibidde eddala embuto zonna ez'omu nnyumba ya Abimereki olwa Saala mukazi wa Ibulayimu.